kalau yang gini-gini lah. Mama dia abakazi abali amayuni mujje wano musale embuto n'abasajja abali emputa n'obubeddo tubaaniriza wano jyagubulina kutugulawo poza ekiro tetukola kunakivo tugalawo sawa nyeze ekiro oyite eri ku mukafumbe mukasa seggujja wuno yatukozesa musajja wa amaani tomweraliikirira Mama, I'm going to go to the fitness center.